All right, tusinzide kakola wano mubitundu bye mutungo, mubitundu bye chigo, ku express. Ekitundu kyonna bakiyita mutungo, chigo, then from chigo, walo kino bakiyita mutungo, then mutungo, ekyalo bakiyita kakola. Kwetusinzide olunaku olwaleero ku ddwaliro. Era nga tutunuulira omwaka mulamba ogwa kusenga kulanama Kezia Nabbona. Tugenda kwa tutunulira challenges za sanze, tutunulire obuwanguzi bwe, tutunulire alemeddwa wa, tutunulire okusomozebwa, okusomozebwa kusanzewa, tutunulire n'okutwaliza wamu ekintu kino kyebavuga oba ekintu kye kyavuga n'abo abamugoberera abamukkiririzaamu abawagira kyavuga. Naye nga njala kusooka tutunulire guweze omwaka mulamba bukyanga ateebwa kubukulembeze bw'obusawo bw'ekinnansi okusinziira kwabo abamukkiririzaamu n'abamugoberera. Era nga awezezza omwaka mulamba. Wabula nga omwaka guno mulamba tugenda kusooka tutunuulire ebintu bingi nnyo. Naye nga tetunatunuulira bintu ebyo, kansooke nkuweeko ku ffiiru y'omukolo. Chitufu mwenawe nsikaza wano mulima chairperson wa district. Bwa watu wali chairperson wa district nyambo vimulaini. Mbega hili nde njagala wa senga gare wa district woka. Amobo na minisa wa inama sama mubuganda wano bonanga mwabala mabo. Sama wajitiri wa minister yoye ya samiza kulanama. Yoye ya mteka teka konu mare. Era yoye ya teka teko mzimu kwa jajawe. Firu y'omukolo yeyo tusinzide wano mutungo. Era nga olunaku olwaleero tutunulira omwaka mulamba ogwa kulanama Kezia Nabbona ne munne Jumba Aligaweesa Saba Kabona. Era nga tugenda kusooka tutunulire challenges, tugenda kusooka tutunulire okusika omugwa kubadde kw'amaanyi okuva lwe yeeteeka ku ntebe eno oba okuva lwe baamutuuza ku ntebe abamukkiririzaamu n'abamuwagira n'abawagira enteekateeka ye. Yakubwa ng'enjogera y'ennaku zino nti ba mafia yakubwa era nga tayina budde bwe yavaayo ne yeenyumiririzaako mu bukulembeze buno at all. Era nga okusika omugwa kubadde kw'amaanyi nnyo ng'abantu bangi nnyo okuva mu njuyi ez'enjawulo bawakanya obukulembeze bwe. Bwe tuvaayo eyo, still omwaka guno nga tegunnaggwako gwabeeredde omukulembeze omukyalo ono yali amaliridde aveeyo resigninge oba alekulire mu lulimi Oluganda nga n'ekisanja tannaba kitambuzaako wadde. Ekisanja ky'obusawo bw'ekinnansi buno okusinziira ku nzikiriza yaabwe n'abagoberezi baabwe bagamba nti pulezidenti abeerako emyaka etaano. Wabula ng'ekibuuzo kibeera nti ani amulonda, baani abamulonda era bamulonda ddi, basinziira ku ky'okulonda omuntu. Nze naawe bepo teteri amanyi. Wabula tukeera bukezi ku makya ne bagamba nti gundi bamulonze. Era nga yali yeewaddeyo alekulire nga n'omwaka tegunnaggwako afulume ofiisi. Oweekitiibwa bampa ku butwa emabega awo era abantu ne bagamba nti aho yaba yeerimba bwerimbi, teri yamuwa butwa, obulamu bwabwe bwagonda, ekibumba kyakoseka. Nensaba nkulembere emyaka ebiri era mbadde mpanika nga mwenda omwezi omwaka ogujja. Naye executive yange yatudde nensaba olunaku lwajjo neegamba, senga obadde otulaza ettaala, mu butuufu obusawo bukakkanye, ettemu likakkanye mu kisanja kyo, kubanga buli muntu akutya agamba akakazi ako kakambwe. Bw'ono otulekera myaka ebiri kigenda kuba kibi nnyo, ate nga wakatulaga ettaala. Nakkiriza kulembera emyaka ena egisigaddeyo obugalo obwo. Then wabaddewo okusosolebwa kw'amaanyi nnyo okuva Emmengo oba mu Bwakabaka bwa Buganda. Era nga wano kulanama yeekubiridde enduulu n'agamba nti okuva lwe yalayizibwa ku bukulembeze buno Mmengo yabasidelininga, yabasosola, teyabawa mwaganya kubawuliriza. Era nga nakyo kibadde kimuluma. Bwe nkujjayo eyo njagala tutunuulire era bw'alinnya ku bukulembeze bw'obusawo bw'ekinnansi buno yafuna obukuumi okuva mu gavumenti eya wakati. Gano gaali magye, yafuna bannamagye baali babiri nga atambula nabo awala ne basigala ewaka. Wabulanga omwaka nga tegunnaggwaako era amagye gano ne gamuggibwako
mungeri etate gerekeka iranga kati katonda we eyatonde gulunensi ya mukuma kubanga nerubale we sichiwante asobolo mukuma singanga katonde yatonde gulunensi abagambye nti owai kekadde so ekitegeeza nti omwaka ogumu guno tegumutambulidde bulungi nebyo kwerinda byatataganyizibwamu ebyali bimuwereddwa iranga abakumi bamujibwako mungeri etate gerekeka nga nkuje yeyo okusinzira mu bigambo byeyenga kulana magamba nti yakalumbibwa emirundi egisoba mu ebiri abantu bakyala kimpadde batamanya ngamba era paka nakati yaddukira ku polisi na reporting na paka nakati polisi sefunanga bantu bano mu mwaka ogumu guno kulana ma era mwakoledde omukolo gagadde omukolo naye gwamenya bitoke tegwamenya bitoke tegwamenya bitoke nenga gwali gwamanyi omukolo guno gutamenya bitoke nenga gwali gwamanyi yagukolera walusi nsi ku lusozi Eruwero district wabulanga yali yakavayo bwati ne bamufubutula ne bamugamba nti woli nyira kuno jangu ngazo okusaba naye singa omukulembeze eranga mu bukulembeze bwe omwaka ogumu guno agobeddwa ku lusozi walusi olusozi walusi luno olwogerwako kuliko embuga ezikunukiriza kikumi n'omusobyo kuliko amasomero kuliko ekereziya kuliko amakanisa gw'abalokole kuliko emizikiti kuliko n'amasabo kwegamba etaka lya square square mile emune ekitundu etaka lino eranga liliko abatuuze liliko abantu liliko ebintu bingi nnyo wabulanga mama Fina yakwasibwa olusozi runo eranga kati ya lutembeeta yaina obuvunanyizibwa obwenkomeredde okusinzira ku nyini lusozi omwami amanyiddwa nga muwanguzi eranga aina n'ekyapa kiri mmanyage yavaayo n'agamba nti kulannama nejjumba baali baleesewo ensinza etategerekeka n'abakwata ku nkoona n'abagamba nti mutulabyeko ewanyuweewo mukkirire wano ate n'akwata maama Fina pulezidenti jeno w'abasawo b'ekinansi mu ggwanga Uganda n'amuwa obuyinza obwenkomeredde okudduukirira okutaasa okubbulula ekifo kino nga kw'otadde n'okukitembeeta n'okukiteekanga ku mutindo gw'ensi yonna kibalibwe mu lubu lw'ebifo eby'obulambuzi mu ggwanga Uganda so awo kulannama ne bamufuumuula still era about omwaka gumu guno ogwa kulannama afunye challenge y'okubeera nti yagobwa ku ofiisi ye Busega ku bypass ew'omwami Kapompo ne mukyala we Naalongo era ng'awo bamufubutula ne bamugamba nti owaayi wano todda bodda oddanga omulwadde oddanga omulwadde azze okujjanjabwa wabula toddanga pulezidenti era tetukumanyi bwa pulezidenti awo n'aluuzingawo akabonero tunuulira okusomozebwa kulannama kwasanze bukyanga alondebwa oba bukyanga yeeronda oba bukyanga bamukkirizamu bamulonda okubeera pulezidenti jeno w'abasawo okusinziira ku bo ababakkiririzaamu n'abagoberera enzikiriza bw'etyo era nga bwe nkujjayo eyo twavirwako munnayuganda omusajja w'amaanyi mu Busoga region amanyiddwa nga Bujagali Bujagali bw'afa era kulannama yafuumuulwa bubi nnyo mu bitundu by'e Busoga teyasobola na kuziika wadde nga yali ataddemu essente obudde okulaba nga bakola olumbe oluli ku mutindo ogw'amaanyi era yafubutulwa bubi nnyo ne bamugamba wano todda so ebyo byebimu ku kusoomooza oba okusoomoozebwa kulannama kwasanze wabula kansooke nkuwe ku jjumba saaba kabona mu bigambo bye omuwulire ng'ayanjulira omugenyi omukulu omukungu okuva emmengo musajja wa Ssaabasajja Kabaka ng'amwanjulira abamu kwe batembeeta nabo ekintu kyabwe kino kye bakkiririzaamu owekitiibwa minisita ye general secretary wasenga kulannama ku kibiina ekyobumu owekitiibwa minisita njagala okwanjulira omukungu oyo ava Makindye mu Makindye ku ggombolola owekitiibwa minisita njagala okwanjulira omukyala oyo Musoga omukyala oyo Musoga oyo ye w'abakyala owa Kampala disitulikiti bano ssentebe wa Kampala disitulikiti nga simulaba oyo mwongerere ddala engalo ebinaaso b'emmengo bijja kuyita ku oyo owekitiibwa minisita oyo mwogezi w'ekibiina ekyobumu oyo ye mwogezi
Owechitima minister kankuongero yoye defense akuma senga kulandama. Thank you so much. Oyo ye jumba aligawesa saba kabona munywanyi wasenga kulandama. Ba wasenga kulandama. Ngankuje yeyo njagala tutunulire nti however much wabeerawo okusomozebwa, wabeerawo challenges, wabeerawo okulemererwa, naye wabaawo ne kibayita achievements. Biki omuntu byaba achievinze mutenyuwa ye. Mubukulembeze bwa kulandama nga bwa claiminga nti ye president jeno wabasawo okusinzira kwa baba mulonda abakiriza mu nzikirize eyo. Ekisookera ddala achievement jasoso okutuukako kwe kubeera nti mbu bafunye office emengo ku Masengere okusinzira ku mukungu okuva emengo ngono akola mu office y'Oweekitiibwa Kiwalabye Male. Era mu bigambo by'omukungu ono ku kyaya face jawadde kulandama ne jumba bye bino. Omwana ne wakulira wa muliranwa era ajira n'addayo wa kitaawe mwe bale kudda wa kitamwe saasa jya Kabaka. Wayinza okuba wawaddewo okusuulirira ekiyinza okugamba nti kubaddewo ebbanga naye nga bwe mbabuulidde nti ffe bwe twajja mu woofiisi eno ne tubategeeza nti obwakabaka tebuyinza kutambula nga tebuliko namuziga ey'ebyobuwangwa naki n'ennono. Thank you so much. Achievement endala kwe kubeera nti mu mwaka gumu ogwo omwaka gwafugiddemu yakola embaga oba okufumbirwa ngafumbirwa jumba wabulanga njakuzayo kema bega kati ninyo kulana mono yakafumbirwa amalia agasoba mwabiri. More than two marriages yakafumbirwa amalia abiri in a spell of miaka esatu. Bwokubyamu awe yasoma okubyamu n'ofuna simple arithmet ne tukikulekera eya achievement of course okufumbirwa achievement nga nkujje yeyo. Achievement endala jafunye kwe kuba nti ayongeddwa ekisanja wadde yali ateekateeka kulaba nga alekulira afulume yafes ayongeddwa ekisanja era nga myaka etaano. Ekibuzo kiri nti emyaka etaano gino baani abalonda bakulannama bano ani amulonda ye baba mulonda balina moral authority ekyokumulonda oshegera byonna bye tulina okuba nga tubitunuulira ye obukulembeze bwe lwaki buwakanyizibwa bwate ate ng'aba alondeddwa bantu abakkiriza mu nzikiriza y'ekyo kyavuga oshegera. So ayongeddwa ekisanja zezimu ku achievements zakola namanga nkujja yeyo njagala tutunuulire ebimulemye nasse ne nkumenyera okusoomoozebwa ne nkumenyera byatuuseeko ng'obuwanguzi kati njala tunulire biki ebimulemye naye nga sinnakuwa bimulemye kamukuwe omuwulire naye mu bigambo bye ayogera ki ku mbeera eriwo. Mbasaba kinno kwongera kwekuuma kwewa kitiibwa na kwagalana okweryamu enkwe. Olwaleero luno nkimanyi bulungi tulimu ne bambega genda olabe nga bw'otukubira ebifaananyi bw'otuweereza bani abali aho bali bameka bameka abaze nze mbagamba nammwe bwe basindise nga bambega ekituufu mukimanyi nze sajja kulwanira bukulembeze ne executive yange yantadde ku nninga ne ngamba kino kyokola tekiriyo era kituufu nakirabye nga tekiriyo ne bambuuza ebinsoomooza ne mbibabuulira baagala okunzita buli wempita boda boda zingoberera baali bankubiddaawo n'omwami wange amasasi munyonyo ne driver waffe bintu bingi ebitutuuseeko. Omwewuliriddeko kati olwo kandukuviire ku ntono nkunnyonnyole biki ebimulemye oshagera nga banagamba nti yes webale nnyo okoze bulungi President Barack Obama naye United States of America emundu ezejjenjero zikulemye kino kikulemye ne kino naye bino obikoze kati kankumenyere ebiremye kulanama ekisookera ddala aluzinze ba close allies aluzinze emikwano egy'okulusegere gibadde gimubalira omuzannyo guno omuli omwami Kapompo omuli omukyala Nalongo nga kwotadde n'abantu abalala bangi nnyo bemuze mulaba mawulire era nga bano bamuyise mu ngalo kitegeeza nti ekyo kimulemeredde era kivuddeko okufuna okutaataganya mu bukulembeze bwe nga nkujjeyeyo njagala tutunulire alemereddwa okugatta abasawo b'ekinnansi nti okusinzira mu bigambo bi agamba nti ye president naye ate bw'oba otunuuliddemu nti waliwo ebiwayi ebisoba mu makumi abiri ebimugamba nti otulimba
toli mukulembeze era nge biwayi bino muliko nechiwayi cha mama Fina. Mama Fina ye mu Uganda ye agamba ye president general w'abasawo b'ekinnansi bw'omubuuza ku jumba akugamba oyo mutabani wange nze namutendeka kyakola bw'omubuuza ku kulannama agamba oyo muwala wa mutabani wange sirina nnyo kyenja kumwogerako nze abondi maama waabwe kiba kitegeeza wano kiremye kulannama tajjeewo kabonero wadde n'akamu nga nkuggyeyo eyo njala tutunulire obusfere obunyazi n'ekisadde akabaana kikyabalemye okubanga bakombaatinga nga kwotadde n'abeerimbika mu busawo bw'ekinnansi okuganza n'okwagala abakyala mu masabo kikyabalemye kitegeeza ye omwaka omulamba bino bimulemedde ddala takutteemu ti omulimu gwammwe mmwe muba muguteekamu ekitiibwa oba oyina essabo ekiri kukuza nga tugamba nti otekewo etteeka essabo eryange liggulawo essaawa bbiri neligalawo 11 oba 12 ng'obudde bukyakola ki nga bukyalaba tebajja kukuwayiriza nti osaddaasa omuntu ng'oggulawo nga bulaba n'oggalawo nga bukola ki naye bw'onoobyongeramu ekiro essaawa 6 ebyokwerinda oli namuwulidde bulungi ng'ayogera byonna byakwerinda ebyokwerinda ajja kujjako okone ewuwo nasiŋŋaanye ebuddu nga bagamba nti abantu bajja n'engato mu masabo gaffe nga tebagamanyi buki naye olw'okuba nti bananyinigo tebagawadde bitiibwa ne bakoleramu ebyo ebisusse essaawa ezo kyenva weesiŋŋaana nti ow'ebyokwerinda ye tojja mugaana kuba ebyokwerinda nabyo tukola ki tubyetaaga then ekisemberayo ddala kubiremye nti waliwo embeera gye ntute ebbanga nga nekenneenya for almost a full year kulannama senga kulannama omuwendo gw'abantu abamukkiririzaamu buli olukya gwesala yayina namungi w'omuntu eyali akunukkiriza mu mutwalo nga bamulayiza oba nga yeerayiza oba nga bamuteekako ku bukulembeze abo abakkiririza mu kyakola olunaku olwaleero bw'abadde ajaguza omwaka mulamba mu yafeesi abadde n'abantu abatasukka 5 kitegeeza ki kitegeeza nti obuganzi bwe buli olukya bwongera okweveera kulannama bwe yakola embaga ku lusozi walusi yayina abantu abakunukkiriza mu 6 era olusozi lwajjula olwaleero luno bw'abanga ajaguza omwaka mulamba mu bukulembeze ng'ayina abantu abatawera wadde 6 ababadde wakati w'ebisatu n'ebina oba 5 kiba kitegeeza nti obuganzi bwe bwongera okusereba buli olukya kiba kitegeeza nti bw'anaajaguza emyaka 3 mu ofiisi ajja kusigala n'abantu abatawera 10 ku mukolo gwe abantu olunaku olwaleero babadde bamuswaba nnyo okusinziira ku mikolo kulannama gy'ategeka abantu babadde bakkekwa nnyo babadde batono nnyo kitegeeza nti buli olukya aluuzinga numbers aluuzinga omuwendo gwabo abasubscribinga mu kyavuga abakkiririza mu kyavuga nga nkuggyeyo eyo njagala tutunuulire embuga y'ennakabugo ettaka lino kulannama ne banne bwe bavuga ekintu kyabwe bavuddeyo ne beekubirira enduulu eri obuganda nga bagamba nti ettaka lino eririna okubeerako embuga z'obusawo bw'ekinnansi zirumbiddwa abantu abatamanyikiddwa bali mu kuzimbako amayumba ettaka liggwaawo era beekubiridde omulanga eri Mmengo kubanga lino ettaka litwalibwa Mmengo wano we tutudde tukuze tumanyiwo nti kitawuluzi era wano wannono ssebo w'ekitiibwa minisita w'ebyobuwangwa nennono wano we tutudde wannono era wa nsonga naye abantu abatamanyikiddwa naye nga waliwo ababamanyi obulungi batunze ettaka lyaffe okuva waggulu era ky'olaba wano wennyini baalangidde ne bagaa nti kati awo ku bufene kati we mukoma na wano tugenda kutundawo n'abatudde wano bagambye basaba ekyapa ekya wano naye nga wayabufuzi si yakiremedde mukama wa minisita ebintu emubiri waffe Mmengo nkusaba ne sekusaba yenna nga
negoro denyimiri de wantogo wa muri bugwa nyingwe kuleme kufuka na nyini chigwa ya chwebula ewa femengu tulina yenso bole ezitulemesa mungere mube indala bai batu de kutabi ateli batima ndunye kuchogere sichitia nze Kalumba atamumanyi gendo wa Gambi Kalumba ya Gambi bwe tugenze Musabala wano sebo ababadde basenda Musabala erusiti wano ababadde bakulembedde sebo babadde bava Mengo sijja kufya kuchogera ntambiza Mukama namulengedde wano ewalusi envo byonna tubiwulira naye tujja ebifo ebyobuwangwa ebyenkizo bye tugenda okusookerako bingi ebirala embuga zaazo zikendezeddwa naye era tujja kulwanirira ebyo ebitundu bye tunaasiŋŋaana nga bikyaliwo awo tuli beetegefu tujja kulwana ku nsonga eyo ensonga y'embuga zonna ensonga ya bino ebitawuluzi byali bikulu nnyo mubakabaka nga bye bikuŋŋaanya abantu bwe bati kikulu nnyo nnyo okubirwanirira ensonga endala wabaddewo abantu okwo tolotooma okwogera obutonotono abantu okwekuba obwama abantu okwemulugunya omukungu okuva emmengo bw'abotodde eggambo eddene n'agamba nti kulannama okweyita nabbona n'ejjumba okweyita ssaabakabona bo nga mmengo bagenda kukitunulamu balabe bagwanidde okweyita amannya gano kulannama n'ejjumba bamaze ebbanga ddene nga bw'omala okwogera erinnya lye nti jjumba aligaweesa erinnya eriddako ssaabakabona nti bw'omala okwogera nti Kezia kulannama erinnya eriddako nabbona omukungu w'emmengo akawaŋŋamudde mu bantu ababaddewo ebibiri ku bisatu ku bina mu tenti ezibadde tenti nnya n'agamba nti baakuddayo okurivisitinga bariviewinge bano bagwanidde okweyita erinnya lino ekibuuzo kiri nti kino kirekawa jjumba nesenga kulannama singa bukera ku makya ne bagamba nti tebagwanidde kweyita nabbona ne ssaabakabona omukungu mu bigambo bye bw'ati bw'agamba amannya kabona jjumba ge yagonyeko aga ssaabakabona nabbona ebyo mujja kujja mu ofiisi tujja bitereeza ebyo ebimu bireme kubeeraliikiriza mujja kujja tujja kubitereeza general overview y'omukolo yeeno omukolo gubadde disorganized programu yabadde nga waliwo abantu abajja okwogera ku mitendera egy'enjawulo boogere boogere wabula senga kulannama adibaza omukolo n'agudibaga n'ajjayo omwogezi ono n'aleeta oli ayogedde tannatuusa n'ajjayo ono n'ayogera n'aleeta oli n'ayogera n'abaka omuzindaalo n'atandika okuyimba ne tugamba nti nnyini mukolo ate nnyini mukolo kyekimujjayo eri gwe twali bale tugamba nti bawujje muwujje bamuwa ekyokulya kunywa bamunyiga amasage mu luzungu emuyita masaagi bamunyiga amasage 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 naye abuuseeyo n'abuuka bebbwa n'agwawo n'abaka omuzindaalo n'atandika okunkumulalaga n'ayimba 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 omulaba nsuubira ng'ayimba ng'ayimba weebuuza program nafunye a sneak into the program n'entunulayo kona eriiso lyange nga talina kuyimba abadde alina kuwa bu speech ye kigwe so omukolo gubadde mudibage tegubadde organized ssaabakabona abadde njogera n'oweekitiibwa ng'ali ku ssimu naye ayogera ssaabakabona ne executive muddeeyo wenna ayagala n'abayita kanyinyonyola abantu mbagobye wabaddewo enteekateeka nti balinda bujagali ono omulonda ajja ayogere ate abantu ne beekyanga nga enjala ebaluma kwegamba buli kimu ne kibeerawo abantu ne basimba layini ne bakola ki wano ne wali wano ne wali naye nga byonna at the end of the day nkugamba ekintu kiri kimu nti ffe tuliwo okuleetera amawulire from all angles of the country era nga olunaku olwaleero nsazeewo nkuwa effiru y'eddoboozi
Kwe chili ku ground, kwe devozi. Kwe devozi, kwe chili ku ground. Bwencho, bwencho. Wabadewo, being inti abantu wabade batono nyo. Tunudene moto kezibadewo, ngatiziweze moto ka abiri. Kwe gamba, chitegeza, nti, waliwo something wrong. Waliwe chitintuwe chitagenda bulungi mu maso. Na yenga te, okusinzira kuluyi, okuva ebusega, okuva ebulenga. Ye omchala, Sophia Sylvia Namutebi. Agamba, nti ye president general w'abasawo b'ekinnansi, mugwanga Uganda. Nga kwotadde ne Uganda nachi, n'eddagala lyayo. So kiba kitegeeza nti wano waliwo okusika omuguwa ani president ani atali president. So at the end of the day ani aina ba subscribers abangi abagoberezi abangi then ani alina abatono. Naye nga as of now embeera eriwo ekulaga nti senga kulannama omuwendo gw'abagoberezi gwongera kusala gwongera kusala gwongera kusala. Ibra K. Mukasage manya gange eranga chenyizo kugamba ekitabadde kirungi kwe kubera nti bwetugenda ku event nga zino oba oyagala nofuna kye tuyita one on one with the person nyini mukolo with a graduate bwaba atikiddwa with the mugole bwaba mugole with the achiever of the day. So achiever w'olunaku main celebrant w'olunaku luno abadde senga Kezia kulannama Elia nabo nasigenda dio ngera kukubango mkungu we mmenga agambi bagenda kuchitunulamu. So, benutu sekola interview aganye. Era teri wa maulire gwa kuzena ye interview chitegezaachi. Njogede mune jumba, jumba na ngamba anti. Ibula, omchala aganye, munanga aganye, ne tugende nebe vyaba gambie. So there is something wrong. Eranga senga kula nama aganye okola interview na fe. Naba maulire banja baba dewo. Naba gamba anti mujemu ebyo byenjogedde. So omulungi atugoberera atulaba togamba nti tetwagadde muleta togamba nti tuganye omuleta aganye buganyi era mukatebe kabadde atuddemu n'aguguba n'akakwatako jumba abadde nga musitula n'asituka n'akatebe mu bbanga n'amuzzaawo n'akatebe ke n'amuleka. Ibra K. Mukasage manyaga nga atagenda for Uganda njala kwebaza omulungi ya subscribing nga naffe webale nyobale eddala Idris Lukwagula Japan your cell phone camera Chiza Clement kumaloboozi n'okupanga panga binyo webale nyo then Daniel Mugwela Japan your cell phone Tone Senabulia nkugamba nti tutambulide dala right now tuli mitwalo 8 mulu 10 nezigwam to subscribing tuwere mitwalo 10 tulabe chi echidako for the better Uganda of tomorrow munsike yebya maulire. Ibra K. Mukasa gemanya gange nkugamba nti bera bulungi weraba.